Omuganda agamba kwana mengi weesige mitono. Omwami ono yennyini alina ettendo, twamulabako ne ex-husband wa ttendo Josh ng'akiriminga nti omwana gwa ttendo amunoonyereza ebbanga amubuzeeko. Omwami ono yaleeta olwendo lw'amazzi Josh alabike ng'alunywa akakane. Kumbe omwami ono yamanyi ttendo gy'ali era yakwasaganya n'ebyebyapa okuba nga birina okuteekebwako mu mannya ga ttendo babijje mu mannya g'oli gwe yabibbako. Kale bannange Nsobeddwa we tutuusizza. Ye Shivani alabiseeko ku dduuka lya muganda wa ttendo ng'agulawo ebintu n'akompleyininga embeera yonna eri ewa kibirige. Naye muganda wa ttendo ye asazeewo okwasa byama. Amugambye mbuuliridde muganda wange nfunda nnyingi naye muganda wange akoze ki? Yeremye agaanye naye kyakoze kwe kwasa ebyama ebya Josh okubanga yabbibwako ebyapa okubanga atejjukira buli Josh bani anoonya bujulizi abaffe. Mulowooza eno si y'enkwaso? Owooluganda ono agaanye okuzibira ebyama abikubyo byonna n'abyasa. Katulabe Shivani kabanazaako. Becky abadde mu kisenge ewa boyfriend landlord n'alumba abanja ennyumba ennyumba eye sente emingi empitirivu eza buli mwezi, naye nga boyfriend yagigaaniramu kubanga tayagala kulowalinga levo ze. Boyfriend nze simanyi musajja ono bwongo bwe Katonda bwe yabukola. Naye tulaba kuyiga bino ebintu bituyigiriza bakazi bannange, bawala bannange, mwana abaliyo n'obiraba bino tonnafumbirwa. Omusajja ali bw'ati omanya bumanya nti ono natomera n'omufubako n'agaana. Mukwano kwatagago anti buli wasimayiringa asimayiringa awulidde ku ssente. Ssaawa bina abeera mukambwe olw'embeera gy'ayitamu. Naye akambuwalidde embeera talina kyakulawo kukyusa mbeera wabula gwennyini gwali naye gwe gwateeka mu stress. Becky yali so stressed nti ayagala omulenzi ono twamuwulidde ng'alowooza ku bannaggagga bayinza okubeerawo namuteeka ku waiting list ng'ate naye ayagala mukwano. N'agamba ddala ddala ono yakulaga ku mukwano oba okitegeera like asaidinga naye kubanga abeerawo n'amulaga ku mukwano. Nenze siraba mukwano gwamulaga kubanga n'emmere yasoose mukambo yategedde nti aleese emmere n'asimayiringa. Becky asoose era mukambo gwalira wano. Becky bw'ayogedde nti wali akasente ke nayiyiza miliyoni nga bbiri awo n'asimayiringa. Namugamba wabututeese. Mukazi wattu ayiyiza akasente akajjemba anti bali bweru w'eggwanga. Amugamba tusooke tusasuleko egyo emyezi gye bakubanja esatu akakadde akamu n'ekitundu. Atantu gakwate tufune ennyumba eya layisiko tubeere eyo. Omulenzi alagala kubeera waggulu akyayagala kubeera waggulu eyagambye tasobola kulinnyayo. Oba looza agenda kubba abaana bawala mpaka ddi? Twamulabye adedde ya Daisy obusimu owa Daisy kati tabukaliza. Luu yamugamba kasitoma nyo webakola kiwa bulooking era eyo ssimu yiyo sigamba nti akulemeddeko mu bulooking naye kirabikanga kyo kyagaanye. Atajjukira yamugambye nti Louis ye yamwekwanira ye yali ayagala ye abaffe. Daisy anaagwa mu katego k'ono. Mujjukire yamuwaayo etaano olinga akaabakaaba nnyo. Ndowooza n'alowooza nti ne kano kanaaba kangu kaakuta ssente nga muganda waako ekisa ky'abaana b'abagagga kibeera kingi. Kati oba yo gy'abaliza gy'anaakaabira ebizibu. Kubanga bamunaamugambye tugende naye ga 5,000 tufune ennyumba eya layisi naye omutwe gukyakalubye. Muzeeyi Kibirige bwe bagamba nti n'abazeeyi baagala bawala batoototo abazeemu omusaayi ddala ddala wano nze ndi ku sayidi zombi, sayidi ya maama yagenda ne sayidi y'omukyala omupya ali maka anti yamanya waakwata omusajja era bwamuggyamu ebintu. Bannange muleke kulowooza nti nno bano abasajja babeera baloge, oluusi tebabeera baloge. Abaana abawala bakola ebintu ebitambuza omusaayi. Essaawa eno ali kukamasaji amuteekeddwa ali kajuice okwo kitegeera ali mumuwa obugambo obuwoomu bwe banyumyanyumyamukaawo.
Maama w'abaana alowooza nga kyessaawa eyo kuwaata agenda mu lusuku okwesiba ggomesi, amwambazaako obwambalo obulabika nga ddala kituufu bwe bw'abagagga. Maama w'abaana akolanga ki mu budde obwo? Teriba ddogo baddiya, teriba ddogo. Bano abakazi bamanya bumanya bwe bakwata basajja bwe bafunye, kubanga gye bali bangi. Gye bali bangi, bino ebintu bazanya real life, daily life. Bamanya bumanya bwe bakwata basajja, teriba ddogo. Era Shivani yali eyagamba omuganda wange baamuloga, tebaamuloga. Bino bye yali amisi nga mukyala mukulu teyabikolanga, tulowooza kutuula waka, bizinesi zinaatambula zitya ate bitya, omwami azimbye omukyala, omwami abeerayo ne that mind gy'awulira gy'amisi nga some happy moments, obulamu like obuli somehow soft, so si kubeera mu bizinesi buli kaseera ng'abeera awo alowooza. Oba okitegeera n'omwebu yeerabizaako stress za business. Business nazo ziba ne stress, weewaawo babeera baze kunoonya ssente. Ne kati alaba yakola dda, business zirina kutambulira eyo, noono abeere wano nga mu maintainingira wano amukyusa omusaayi gw'agutambuza. Kwegamba omukyala Ttendo ye akoza buli kimu, akajuyisi n'amunywesaako. Hey, tugenda kudda buto ba swiiti. Tuyina kudda nga babebi okuwangula emitima gy'abaana abantu. Ya, n'obeera n'omwami wo buli kaseera ng'omuzza bujja. Balema nti omukubbako, kuuma kikyo mukwano. Hey, gwe manya bwe bamukwata oba ajja kufumba. Olaba n'abajja okubba bamanyi bwe babakwata. Kati ate olwo gwe avudde naye mu bubi. Gw'okubye naye amataffaali mpaka ennyumba ne muzizimba eza kalina. Mwagala abalala bazisulemu. Bino bituberere ebyokuyiga bakazi bannanga nti twasala okulaba bwe tuyiga. Yoyo mwana muwala Ttendo obufumba abusabye era n'omwami amugambye kimbadde mu birowoozo. Kati kwegamba, mukijjukire divorce ya Uganda kati we yatuuse. Oli n'aba talina mwana naye nga y'owempeta. Divorce babigabanira wakati. Ebintu afunako. Naye gwe n'oba abazaala n'obakunkumula n'obakuba alinga tolinaako kaweta. Bebi, eby'omusajja tolinaako. Bakazi awo twesootinge twemanye. Eyino ye tageti ya Ttendo era kati akoonyeewo n'aggumiza n'akasima ye tulabye nga asimayiri n'agamba bashiva ne bajja kwetereeza bamuula abo abataagaliza. Ouchano Media kubadde mukwano gwange. Weebale kumpuliriza nga weebale kundaba, weebale kuyiga wamu nange ebyo byonna bye tubeera tulabye nga bwe tuyigira wamu, weebale kulaba nga reviews zino. Ate na subscribing, nkusaba you subscribe, share, like and comment ku buli kimu kye weetaaga. Kama akukome.